Minisita avunaanyizibwa ku byamawulire Chris Balyomunsi ategeezezza nga kabineeti bwe yasazeewo okusomesa olulimi oluswayiri kubeere kwa bonna okuva mu bibiina ebya wansi okutuuka mu siniya ey’omukaaga. Nti Swahili ebeere comparable nti buli ssomero lyonna erya pulayimale ne secondary lisomesa oluswayiri ate ne UNEB ebe nti etegeka ebibuuzo abaana nga babakola ebibuuzo bya PLE ne lya UCE ku siniya 4 Swahili ebeere subject emu. Ono ategeezezza nga Ministule evunaanyizibwa ku byenjigiriza mu ggwanga bwegenda okutandika okukola enteekateeka ku nsonga eno. Kiza kusinziira ku Ministule ey'amasomero eya education yegenda kutuula tubalire biki bye baagala. Bayinza kusanga beetaaga abasomesa abalala ab'okwongera mu masomero oba ebitabo by'Oluswayiri. Kati bajja kutuula batuwe details ekyetaagibwa then tubiteeke mu budget. Ono agamba nti n'abakungu ba gavumenti nabo bakuyiga Oluswayiri. Nga tubeera ne cabinet Monday tutandika saawa nnya ez'okumakya. Tujja kuba tutuuka saawa ssatu kati kuva saawa ssatu ne saawa nnya tujja kuba tulina lessons eza Swahili. Minisita Balyomunsi ategeezezza nga bannayuganda bwe kibakakatako okuyiga ekiswayiri. Tukiteeka ku bannayuganda bonna nti buli muntu afune engero gy'asobola okusoma ekiswayiri fena fena tubeere nti tusobola okukomunikatinga mu kiswayiri kubanga tugenderera East African integration ate tetwagala nti Uganda ebeere nga Ireland kubanga amawanga amalala mu East African community kati googera Luswayiri. Minisita era ategeezezza nga kabineeti bwe yasazeewo Ministule y'ebyensimbi ekole ennongoosereza mu tteeka eriruŋŋamya zi bbanka n'ekigendererwa eky'okugattako zi sako n'entereka y'ensimbi ey'ekisiraamu emanyiddwa nga Islamic Banking. Tujja kuba tuteekamu nti microfinance oba za sako esobola nayo kuyitibwa bbanka twongeremu n'ebya Islamic Banking ebya banka ebitambulira ku endowooza y'ekisiraamu ne agent banking okubeera nti microfinance naye esobola kukozesa agent. Kino kigendereddwamu okulondoola abantu abalina amabanja mu banka ne sako ez'enjawulo okulaba nga basasula. System ebeere nti bw'oba olina ebanja mu banka za commercial banks osobola n'okumanya nti ne microfinance nayo oyina yebanja. Kyo kirungi kubanga kitereeza embeera ensonga z'essente n'okwewoza mu mabanka. Aaron Mukama, NTV, Akawungeezi.